Ku mukolo gavumenti ya South Sudan n'ekibinja ky'abayekere kya SPLAIO kwe bateekedde emikono ku ndagaano ekomye okulwanagana gubadde ku Mackinnon Suites e Nakasero nga gavumenti ya South Sudan ekikiriddwa Major General Marshal Stephen Banen mu maaso ga Bishop Elias Taban Palanj abadde atabaganya enjuyi zombi. Ye Brigadier General Hilal Edson Yakan akiikiridde abayeekera n'awo abantu abaakoseddwa olutalo lw'amaserengeta ga South Sudan essuubi nti SPLA ne SPLAIO bazzeemu okussa ekimu n'okulaba ng'emirembe gidda mu kitundu ekyo. We are making yet another milestone of victory to the people of Yei River State in particular and people of South Sudan in general for achieving peace. Brigadier Hilal era agambye nti bakutuukirira bonna abasigadde nga bakyalwana okulaba nga nabo beegatta ku gavumenti ya Salva Kiir okukomya enjawukana mu mawanga n'okusosolegana mu nsi yaabwe. Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga lya South Sudan Dr. Martin Elia Lomolo oluvannyuma lw'okussa omukono ku ndagaano ey'emirembe mu bukambwe agambye abayeekera abayisiddwa obubi bamusaleko ensingo n'agamba obusosoze mu mawanga tebulina kuleeta butabanguko mu ggwanga lyabwe kuba we yatuma Bishop okwogerezeganya nabo kyazuulibwa nti ensonga ezibalwanya nafu nnyo era n'ategeeza nti abamu ku bayeekera abaali bakwatiddwa bateereddwa. This one is everything we are destroyed. Whether animals, whether everything that I've done for me and my family has gone. And I would like from today to announce that I have forgiven them for what they have done. Ate Bishop Elias Taban Palanj ategeezezza nti yaliko omunoonyi w'obubudamu wano mu Uganda n'ayingira n'amagye nga kadoge jjinja ku mulembe gwa Idi Amin naye n'azuula nti obulamu bw'olutalo si bulungi kyava ayagala emirembe mu ggwanga. And I trust that all these loving people of Southern Sudan and the world around us will be able to believe later that nothing is impossible with God. Ebimu ku bakkaanyizzaako mu ndagaano eno mulimu okuzza abantu abaava mu South Sudan abaavaayo nga banoonya obubudamu mu nsi endala okuba n'eddembe mu nsi yaabwe okusobozesa abantu okutambula obulungi wamu n'ebyobusuubuzi ebirungi. Omukolo gwetabiddwako n'abamu ku bayeekera abakungu okuva mu gavumenti ya South Sudan omukiise wa South Sudan mu Uganda n'abalala ng'okutuuka ku nzikiriziganya eno enteeseganya zimaze ennaku nnya. Judith Naluggwa ne Sham, Shad, Nalujja bibakusakidde eggwire lino ku Bukedde TV.